Kaji wasabye tuuse oba tenava? Tuuse nga wala bateranze headliner. Oli agamba ati we are the headliners. I love Uganda so good. We must listen. Motoka Yemu yino mugulire. Open for him. Genda. Isime motoka ye yino. Agenda yekka. Agenda yekka isima. Emotoka yo yeyo. Yeah, I love this country. Yeah. I love you so much. So much prayers. I pray so much. Ogenda weka. Teri ku sagala bubakachera. Badagala siwango bagobi. Abantu banonyendera batulende bakeyi. Owulira otyawo? Buli muntu akole nnyo. Akole nnyo. Because it's been hard work. Always hard work. It's been always what? Hard work. I'm happy to be in Dubai for the first time. Yeah. Owulira. So that everything goes well. Yeah. I call upon my fans to join the cruise, yeah, the dinner, and the safari. And the party. So join me, people in Dubai. My 3-day visit. Okay. Aliri yadi eri mbakadawa waguberi. Ali Saudi. Omuntu akagera muno nyako. Nandi mulabyeko tulayo ku bakadawa embeera zaabwe. Nenga divorce. Motoka Yemu. Abasiri balina eggaali. Tukuteko wamu. Kakala mato mpitira kikola ku motoka. Waje? Amazzi gayika Ichuli. Gwe kakala akoze atya? Nebikwaniriza. Sandra uno atuuse Kigula Luggi. Ekigula Luggi. Teri kwebaka. Kato tuli ku channel kikati. Okay. Isima all the world. Nobody else. Bakenzo babeera bati. Bakenzo nawo era no balaba. Bakenzo abeera ati. No. It's for all of us. God is blessing. Let's all win. Wanji agamba ati. Let's all win. Bona buwo. Sigenda kwekwata divorce. Tebaba werokaninga. Please keep the exit clear. You can wait inside waiting area. Please wait inside waiting area. Oh. Mama. Hey. I'm good. How are you? Welcome. Deka kalamu ndi naye wano. Zetuli wano kakalamu sebonna. Matutse mu Dubai. Kakala matutse mu Dubai. Wallahi divoshi yebana yafulayo waka. Yeba naye sanyise nnyo divoshi. Oliro otya. Sajja wanja ulo mwana. Sajja wa maanyi. Okitegedde divoshi. Mwebale nnyo mwebale ddala. Kejo simanyi wasembukire. Mbadde mu nebbanga ssebo. Bakenzo babeera Bakenzo bagamba batya? I'm happy to be here. Let's go buy your tickets. Yeah. It's your boy Kenzo. Now, it's your boy Ichuli. Make sure you turn up in big numbers. Oh my God! Never Ichuli forever. Divorce number one. You know about it. Mwebale nnyo emirimu gyonna ssebo nkulaba wali ku TikTok onna waleeta emizannyo wanzibire ekyana kyange. Olwaleero kiggwa leero. Obeera oyo mulugunya Munabadija Kigozi kati tuli mu Dubai wano. Ddamu okyogere. Kakalamu. Era ensonga ziri. Divoshi. Webale nnyo webale ddala. Mpadde confidence y'amaanyi nnyo nga nkimanyi n'abantu nseera. Sigenda kubonaabona. Yakedde ne ku matala afane aji Wempombo Africa restaurant. Nangamba yayidde dda. Bakulya ku mmere y'omunyonyi. Oliddeko ku mmere y'omunyonyi gidde. Muceere. Nerya ku nina gwembo train nga tolaba nti gwe gusoose. Wabaddewo gaya atudde across. Naye nga kyesumulula kyasumulula kati yes.
Ngenze ne mukola akakodyo olugana amazzi g'omunyonyi. Ogamanyi akabeerako nga gasirinze. Kati ngenze ne mutega akakodyo. Yegasubulira ebbali ne gayiika gonna nga baasi. Kubanga wedde n'obedda mulaba. Yasoose n'atula ku ddirisa. Nadde n'atula ku ddirisa n'ansookayo. Kati kyakoze. Akoze ekyobuzira ekirala. Waliwo batuletedde ka caayi. Caayi ako kabeeramu sukaali abeera mu kantu akeeru. N'akajiiko akalinga akati. Kati ye kyakoze baddemu n'akajiiko. Ye kyakoze asumuludde akantu k'omuntu. N'ayiwa mu caayi n'obujiiko bwamugenda. Bakalaawo. Omulundi ogusoose ku nnyonyi kibadde kitya? Njagala fuluma ati njagala fuluma naye kyendishuwa nti yono Zaaka Zaaka oyo Zaakabaya kiri ekitambula Kakalaawo so Iboshi celebrity tracker mwebale nnyo Iwayi mwetuli omanyi omulundi ogusoose ku nnyonyi kibadde kitya? ya bulungi wali esitukawo kibadde kitya? ndemu kanzunzu yesi kanzunzu naye ate wembadde nzikiriza sikiwulidde ate kezi yangaye nti ate amatuga bulungi naye ate nsigawulidde oza mbadde mmanyiiridde oba oli awo naye nga olo ni olo bagamba olo ni olo God deserves olo abagamba olo ni olo God deserves olo kyekikulu oli mu Dubai kwegamba so abaganda bakakalamu atuuse wedda gwe tulinda Jaaja Ichuli atuuse kive Bulaaya agenda kuvugira wano munamuwulira era twagalayo omwana babaddeko wano mu Dubai betugenda officialinga nabo ate essanyu limutta bamuwadde ekibuli ekimusingira emigugu agambye ebyana bye binyaniriza byonna birizenze kaizi anyambye nnyo tuba tutudde naye alazeewo ati muyingidde naye ono kalaamu wetwe tumwaniriza ffe wedda tuli muno omuntu tubalinze twabalinze nno dda aje atumbye ekinyeebwa kyange mpombo waliwo tugenda aje atuuse omulengera byebyo olo ni olo aje ayina olutalo neyisima kati nsoose kukola ku haji interview naye mugamba olinze yisima muneegwa mu kifuba naye yamutegedde yamutegedde dda abadde tasala butamutegeera kubanga essaawa eno embeera eyinza ojjala eyinza okulumira Dubai wano notandika okwogera okubuuza bwowala nedda naye nayogedde ne haji namugamba tamuyinaako obuzibu before interview mweri muno simuyinaako obuzibu era nebyakola bimunyumira okujjako nti oluseera ebisinga ajja nga talina byagenda tugamba bugambi ngaayagala subbwa busubbuli bantu ne Haji Mpombo beeguddeko nasoose kufuna kwajo ono n'ambuulira takuyinaako obuzibu era ajja kukwaniza mu UAE owulidde otya ng'osinkanye Haji? Mpulira bulungi nnyo mu kintu ekisinga okumpulisa obulungi kwe kusanga omuntu gwe tutabadde tutakkaanya tukkaanya kyedduniya kyetwagaza buli olaba nga divorce osanze omuntu n'okola oti kitegeeza ensonga zo tezinakola naye kati wano ndi ne Haji n'emmere yennyini yagenda okugikola kukimpa saavinga kati Haji agimpeera eddala Uganda lube nga lukoze eddala bulungi nnyo era weebale nnyo tufulume kale tuve wala